Katonda n'awa Nuuwa n'abaana be omukisa n'abagamba nti mwalenga mweyongerenga mujjule ensi. Ye bannaaye nababuuzizza ab'ebitiibwa mwasuze mutya? Muli bulungi? Musiibye mutya buli omu gy'asinziira okuwuliriza? Tuli mu lubereberye nno 9 mwaka gwa kusoma kigambo. Tugenda okusoma ekigambo omwaka guno tutegeerere ddala amazima. Amazima ge tumanyi ge gagenda otufuula ab'eddembe. Kale munnaaye bw'oba omanyi atannatuuka mukoowuule mugambe jjangu tusome ekigambo kya Katonda. Kino ekigambo bulamu bwennyini obuwedde emirimu. Noolwekyo bw'oba tonna subscribinga, olayikinge, osheyaringe, buulira mikwano gyo, baganda bo, buli omu. Olubereberye 9 Katonda n'awa Nuuwa n'abaana be omukisa n'abagamba nti mwalenga mweyongere mujjule ensi. 2 N'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga ku buli nsolo y'ensi na ku buli nnyonyi eya waggulu, era ne byonna ebijjuza olukalu n'ebyennyanja byonna biweereddwa mu mikono gyammwe. 3 Buli kiramu ekitambula kinaabanga kyakulya gye muli, ng'omuddo ogumera byonna mbibawadde. 4 Naye ennyama awamu n'obulamu bwayo, gwe musaayi gwayo, temugiryanga. 5 Era omusaayi gwammwe ogw'obulamu bwammwe siremenga guvunaana eri buli nsolo nnaaguvunaananga, n'eri omuntu, eri buli muganda w'omuntu nnaavunaananga obulamu bw'omuntu. Ndowooza mukitegedde bamikwano. Mukama tavunaana bantu bokka kuyiwa omusaayi gw'abantu bannaabwe. N'ensolo azivunaana. Agambye n'ensolo n'omuntu. Obulamu bw'omuntu bwa bbeeyi, ne bw'oba olabanga omuntu oyo omulalu atategeera. Mukama apuleesinga value ku bulamu bw'omuntu, ku musaayi gw'omuntu. Okitegeera? Omuntu gw'otaatonda toyina lukusa wadde olumuggyawo. So we should place value. Abantu ba bbeeyi, oba omulaba ali mu state ki oba afaanana atya, people have value. Ekyo Mukama yakikola ng'omuntu alina value, yamutonda ng'alina ekigendererwa n'amulekawo ng'alina ekigendererwa. Tugenda ku lunyiriri lw'olumukaaga. Buli muntu anaayiwanga omusaayi gw'omuntu, omusaayi gwe guyiibwenga abantu, kubanga mu kifaananyi kya Katonda mwe yakolera abantu. Nammwe mwalenga, tuli ku Lwamusanvu, mweyongerenga, muzaalenga nnyo ku nsi, mweyongerenga nnyo. 8 Katonda n'agamba Nuuwa n'abaana be awamu naye. 9 Ti nange laba nywezezza endagaano yange nammwe, era ezzadde lyammwe linaddangawo. 10 Era na buli kiramu ekiri awamu nammwe, ennyonyi, ente, na buli nsolo ey'ensi awamu nammwe, byonna ebiva mu lyato, buli nsolo y'ensi. 11 Nange nnaanyweza ng'endagaano yange wamu nammwe, so ebirina omubiri byonna tebikyazikirizibwa nate omulundi gwakubiri n'amazzi ag'amataba, so tewakyabaawo mataba nate mulundi gwakubiri okuzikiriza ensi. 12 Katonda n'ayogera nti kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaanye nze nammwe na buli kitonde ekiramu ekiri nammwe okutuusa emirembe egitaggwaawo. 13 Nteeka musoke wange ku kire, era anaabanga akabonero ak'endagaano gye ndagaanye n'ensi. 14 Kale olunaatuukanga bwe nnaaleetanga ekire ku nsi, musoke anaalabikanga ku kire. 15 Nange nnajjukiranga endagaano yange gye ndagaanye nze nammwe na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna, amazzi tegaafuukenga nate mataba okuzikiriza omubiri gwonna.
16 ne Musoke anaabanga ku kire nange nnaamutunuuliranga nzijukire endagaano eteridiba Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Olwa 16. Olw'e17 Katonda n'agamba Nuuwa nti ako ke kabonero ak'endagaano gye nywezezza nze na buli kirina omubiri ekiri ku nsi. 18 N'abaana ba Nuuwa abaava mu lyato Seemu, Kaamu ne Yafeesi, ne Kaamu ye yazaala Kanani. 19 Abo bonsatule Nuuwa be yazaala n'abazzukulu baabo be baabuna ensi zonna 20. Nuuwa n'atanula okuba omulimi n'asimba olusuku lw'emizabbibu. Olwa 21 N'anywa ku mwenge gwalwo n'atamiira n'akunamira mu weema ye. 22 Kaamu ye yazaala Kanani n'alaba ensonyi za kitaawe n'abuulira baganda be ababiri abaali ebweru. 23 Seemu ne Yafeesi ne batoola ekyambalo ne bakiteeka ku bibegabega byabwe bombi ne batambula ekyennyumannyuma ne babikka ku nsonyi za kitaabwe era amaaso gaabwe nga gatunuulidde ennyuma ne batalaba nsonyi za kitaabwe. 24 Nuuwa n'atamiirukuka ku mwenge gwe n'amanya omwana we omuto bwe yamukola. 25 N'ayogera nti Kanani akolimirwe. Abaffe, guno omusango gwali gwanigwa Kanani gwa kitaabwe. Kale tugende mu maaso. 25 N'ayogera nti Kanani akolimirwe anaabanga muddu w'abaddu eri baganda be. 26 Era n'ayogera nti Mukama yeebazibwe Katonda wa Seemu era Kanani abeerenga muddu we. 27 Katonda agaziye Yafeesi era atuulenga mu weema za Seemu era Kanani abeerenga muddu we. Abaffe, Nuuwa n'awangaala amataba nga gamaze okubaawo emyaka 350. Ennaku za Nuuwa zonna zaali emyaka 905 n'afa. Bannaye olubereberye 9 bwe lukomye awo. Kati njagadde okwogerako akantu katini. Abantu abasinga tulina arguments omwenge gunywebwe oba tegunywebwa. Omwenge gusooka okulabika mu Bayibuli mwene essuula yennyini 9. Naye naye yasooka okugunywa ebyamuviiramu tebyali biki, tebyali birungi. Bwe yagunywa yakunama bukunami. Bayibuli egamba nti Nuuwa Mukama yamuwa omukisa olusuku ne lumera. Olusuku lwamera bulungi nnyo. But what came out of olusuku okumera? N'anywa omwenge n'atamiira n'akunamira abaana be. Bwe bagamba nti tonywa mwenge tekitegeeza nti Bayibuli yagamba nti togunywa. Nedda. What are the results? Abantu bameka basobola okontrolinga omwenge nga tubadde genuine zenzikiriza gyenzikirizaamu egamba nti temunywa mwenge completely. Naye mu Bayibuli nze ngisomye ami Bible reader siraba nkuwagamba nti temunywa mwenge completely tewaliiwo. Naye ate amagezi gaffe era gatweyimirire nga ne sigala bw'atali mu Bayibuli nti temufuuweeta sigala naye era common sense akugire agambe nti ky'onywa kikutwala wa mu kuzikirira oba mu butasikirira. Okitegeera? Tubeere bantu abateekwekerera nti ate yagamba bweti ate yagamba bweti gwe amagezi go gakugira oyawule. Kyokola kirungi si kirungi. Olina conscious yo.